nga sinatandika kuweereza. I have a testimony in my life before I begin ministering. Nzikiriza nti bulina gwe busobola okuba ne bumukolamu omulimu. I believe there is someone that this testimony can do a work in. Bugudde nnyo ku mutima gwange naye ne njagala obuziyiza olw'amalala ag'obuntu. It has come so much upon my life and I wanted to restrain it because of our physical pride. Nga mpulira ng'ekitali logical. And I feel like it was not logical. Ndabanga ekitajja. I was feeling like it doesn't naye nga fit gye in. nkomo kiziyiza mpulira okuggwebwako emirembe. But the more I was trying to resist it, I was losing my peace. Fe kusalawo okugonda mbuwe mu linnya erya Yesu. That's why I've decided to obey and give it in Jesus' name. Abooluganda ng'omubiri bwe gulwala, Brethren, just like the body can get sick, n'omwoyo gulwala, even the spirit can get sick. n'emmeeme oba ebirowoozo bisobola okulwala. Even the soul or mind can also get sick. Bw'oliisa omubiri ebikyamu kisobola okugulwaza. When you give your body bad things, they can make it sick. Bw'oliisa omwoyo enjigiriza enkyamu era omwoyo gusobola okulwala. When you give your spirit wrong doctrine, still it can get sick. N'ebirowoozo bw'ofuuka kasasiro n'ofuna information nnyingi era osobola okulwala. Even in your mind, when you feed it with the garbage, you can also get sick. Sitaani mulimba. Satan is a liar. Emabegako katono Some time back, nali nfunye okulwala eri mukama wange. I'd gotten sick. Eri mukama wange taputa bye nkugamba. I'd gotten sick Be to my, serious, to my gwe. master. Mukama yeebazibwe nnyo. Amen. Ne nfunye no ddala okulwala kwennyini. And I got real sickness, Okutabangulwa kwennyini. real confusion. Sitaani yali ayagala kunzibako mukwano gwange gwe maze naye emyaka 34. Satan wanted to take my friend that I've spent with 34 years. Naye nga nze mulwadde. But it was me that was sick. Actually kwendabira nali mulwadde. How I realized that I was sick, namukonfrontinga nga mu ngeri nga y'amalala ate nga ya bukambwe nnyo. I would confront him with the pride and in a very rude way Ate mu bantu and in public mu baweereza. among ministers. Naye mu malala But with pride, toni eya waggulu ennyo. with a very high tone. Kigamba ekigambo ekituufu mu luzungu kyandibadde bombarding. Thank Mukama you. yeebazibwe nnyo. I was bombarding him. Thank you. Naye Katonda alina engeri gye yamukozesa okuntaasa. But there is a way God used him to save me. Gye nakoma okuyitiranga mu bire. The more I went high in the sky, Ate ye yakakkana nnyo nga nnyonnyola bunnyonnyozi. and for him, he would humble himself so much down and just explain. Ekyo kye yali wiponi eyasinga okunzikakkanya. That's the weapon. Okulumbagana omuntu mu bire ate ye nakkakkana nnyo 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 nnyo. It was a weapon that he used to humble me down to come when you are so much high and someone comes. Kati lwali Low. luzaali saa 8 gwa kiro One day it was 2 a.m. in the nga ndi mu night kufumiitiriza kwange. and I was in my meditation. Katonda n'atandika okunnyamba okuwonya endowooza yange. And God started to help me heal my Era mind. ne ndabira ddala nga nze nali omulwadde. And I realized that it was me that was sick. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Praise be to God. Ne nzija gy'ali, So I came to him. nasooka wa mukyala we I first saw his wife okubeenenyeza genuinely. to repent in a genuine way to them. Naye nga nali ndwalidde nno ddala. But I was really very sick. Naye Mukama n'amponya nnyo. But God healed me so much. Ate kino kye nalaba. And this is what I saw. Bw'oyagala omuntu oba omwagala. When you love someone, you Kubanga really eno love them. newankubadde napapalanga kubanga birowoozo bye byali ebirwadde. Even if I came when I was so Ate no high, nali nga mpuliranga munnange mwagala naye ng'eno ebirowoozo birwadde nnyo. I felt I loved him, but my No. mind, my thoughts were sick. I didn't merely think. I loved him inwardly. Naye obutabangufu bwali wano waggulu. Nga mwagala nnyo n'omutima gwange gwonna, but it was the mind that had been confused. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Amen. Nali nno nfiiriddwa abooluganda.
had lost someone. Abooluganda kyenva neebaza Katonda That's why I thank God ku lw'obulamu bw'omulabirizi. for the life of Bishop. Ye teyansasula nga nze bwe nali mulumbaganye. Twandibadde nakati tetunategeeragana. Naye yakakana nnyo mu mbeera nga nze ndi malala nnyo. He didn't pay back in the same way or in the same spirit in which I had come, but he humbled himself so much. Mukama agulumizibwe. The name of the Lord be N'empona glorified. okuwona okutuufu. And I was healed the right way. Oba oliawo waliwo abantu mu mmwe eyo Maybe there are some people among you ng'olina emyekyango ku bantu abamu. when you are so much confused about some people. Naye bw'oliawo simanyi lwaki nfunye deep conviction okusharinga naawe ensonga zange. I don't know why I've gotten a deep conviction to share with you my issues. Naye bw'oba ng'olina omuntu ng'olina obutakwatagana naye, But if you have someone that you are not in good terms with, twayitibwa bulamu bwa mirembe. we were called into a life of peace. Ate mulimu ensonga ezimu nga si buvunaanyizibwa bwo okuzitereeza. And there are some issues that are not your responsibility to put right. Ate n'embeeramu ezimu nga Katonda ayinza okukagala kibeere bwe kityo olw'okukyukako ggwe ng'omuntu. And then there are some issues that God can allow to be like that, such that He can transform you as an individual. Sebo weebale kunjagala. I know you love me. Thank you for loving me, Manyo Njagala. Mukama yeebazibwe nnyo. Praise be to God. Mukama weewe ekitiibwa. Amen. Essanyu lyange nga bwe nabagamba edda My joy, as I've always told you before, okulaba nga tukaddiwa ne mukama wange ennyo olwedde tukaddiye naye nga tugeyongera okukaddiwa ennyo. is to see that we can get old together with my bishop. Namugamba bwe mba nze nsoose okufa kiri obvious abuulire ku ntaana yange. I told him if I die first, it is obvious he should come and preach. Senga mba mulwadde amanye oluyimba lwe njagala kwata omukono bw'aluyimba nga ndi awo mbadde mu kunyigizibwa kye ndowooza wabaawo Katonda ky'asobola okukola okuyitambulamu bwe. If I'm sick, there is a song that I want him to sing. Take my hand. Olwo naama. I'm giving part of my will. Mukama agulumizibwe ennyo. Amen. Kale katutandike okugabana kwaffe. Let's begin our sharing. Mukubire Mukama engalo ez'amaanyi. Let's clap to the Lord hard. Amen. Kubanga twandibatawaanyiza nga musala emisango ani mutuufu ani ki naye Katonda yakikola ffe kyaffe ne kibeera kirungi gamba ku lw'obulungi bwa bulamu bwaffe n'obuweereza bwaffe. Because it would have been disturbing to you to come and start judging between us who is right and who is not. Bayibuli egamba mu Befeso 6:15 The Bible says in Ephesians 6:15, timwegulirenga ebbanga that by yourself time, actually ey'oluzungu ekigye bulungi egamba use the most out of every opportunity. nti Kozesanga omukisa gwonna kwegamba tobangako nakakisa kokkiriza kuyitako naye kagurabinge buli kakisa konna akazizo kakozese. that use every opportunity that comes to you greatly. Naye ey'Oluganda egambye mwegulirenga ebbanga. Kiki leero mukwano gwange? It's like buy yourself time. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Amen. Twagala twegulire ebbanga mu lunaku luno lwa Easter. I want us to get ourselves time on this Easter day Tugikozese olw'okuzimbibwa mu bulamu bwaffe obw'okukkiriza. that we can use it to build our spiritual life, Obulamu bwaffe obw'okukkiriza. our life in faith. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Amen. Omulamwa gwaffe kwe tugenda okutambulira wiiki eno gugenda kubeera mulamwa gwa faith. Our theme of this week is going to be about faith. Naye katukozese nnyo omukisa gwa Easter eno But let's use the opportunity of this Easter ate okwezimba ennyo mu kukkiriza. to build ourselves so much in faith. Abooluganda abaagalwa, Brethren, okukkiriza kintu kikulu nnyo. faith is a very important thing. Eno mu nsi bagaba emidaali In the world, they give medals. nti ono yalwana yakuba nnyo emmundu oba ono ayimbye ennyo kadongo kamu. Ennaku zino emidaali kwegamba mingi
naye omudaali ogw'omwoyo gufunibwa kuva mu kukkiriza. There are many medals that are given to different people over different things, but a spiritual medal is given out of faith. Ontegedde nti ensi egaba emidaali ng'esinzidde ku bintu bingi. Kamiliyoni oyimbye nnyo, Daani Mugulu okubye nnyo kadongo kamu, gundi famire eno yakala bweti, ne bagaba emidaali ekkololo. Naye emidaali gy'eggulu okugigaba, the basis is faith. There are many medals that are given to people in the world for singing, for boxing, for different activities, but the spiritual medals are given based on faith. Era okuleeta smile ku bwenyi bwa Mukama. And for someone to bring a smile upon God's face, nga byokola obikolera mu kukkiriza. when you are doing everything in faith. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Praise be to God. Bayibuli egamba mu Ebbulaaniya 15, without faith it is impossible to please God. Bayibuli egamba nti awatali kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa Katonda. Mukama agulumizibwe nnyo. Praise Era be to yo God. bwekuwa line-up y'abantu abaakole kwegamba be baateeka mu baafuna emidaali, basis yali faith yaabwe. When the Bible gives you the people that received the medals, you'll find that the basis was their faith. Neryoka ekukolera line-up And then it makes a lineup mu B'Ebbulaaniya 11 in Hebrews 11, ng'eraga buli muntu okukkiriza kwe kwalabisibwa kutya. showing how each one's faith was revealed. Okukkiriza nsonga nkulu. Faith is a very important issue. Ye okukkiriza kye ki? But what is faith in itself? Bayibuli egamba mu B'Ebbulaaniya 11 awo. The Bible says in Hebrews 11, Now faith, kaakati okukkiriza, kakati is okukkiriza a substance of things hoped for, things not seen. kye kinyweza ebintu ebisuubirwa, ebintu ebitalabika. Ekibikakasa. Mukama agulumizibwe. Amen. Ekyo kitwogera bwe tugamba okukkiriza. That's what we speak about when we talk about faith. Eno mu bulamu obw'ensi In the physical world, waliyo ebintu nga bw'okisowolayo there are certain things that if you pull it out, oli ne bw'aba talabye amatira. even when someone has not seen, he will be sure. Katugeze. Let's give an example. Ne nkugamba mpaayo ssente. If I tell you, give me some money, Nina ekyapa ky'ettaka kyange e Luweero. I have a land title in Luweero. Ne bw'oba tonnagenda Luweero, Even before you go to Luweero, bw'otunula ku kyapa ky'ettaka, when you look at the land title, obeera olabye ettaka. you will have seen land. Mukama agulumizibwe nnyo. Amen. Oba oli n'agamba, Or someone tells you, nina emmotoka yange. I have my car. Nina emmotoka yange. I have my car. N'akugirayo kaadi yaayo, And gives you its card. nga kaadi amannya ddala gage. When it's in his own names, Wabeerawo okubuusabuusa. will there be any doubt? Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Praise be to God. Oba omuntu n'akugamba, Or someone tells you, sente nzirina, I have the money. nzigyayo ku Monday, I'm getting it on Monday. n'akulaga ebbanka draft. And shows you a bank draft. Cheque yandibuuka naye banka draft yabeera obvious money. A bank draft is sure money. Kubanga banka draft Because a bank draft, gwe okwata sente n'ozitwala mu banka n'ogamba sente za luzinda naye sina geetikka sente zino naye za luzinda mwe muzisigaze mumpa akapapula nkatwalire luzinda ye anaazikima mu ngeri ye. Kati gy'otutta akapapula buba bukakafu nti sente ozirekedde ddala ddala mu banka. so whoever you give a bank draft will be sure that you really put money, deposited money in the bank. So senga nkuwa banka draft, So if I give you a bank draft, kimala okuba nti nkusasudde. it is enough for me to show that I've really paid you. Mukama agulumizibwe. Amen. Kati ebyo bye bintu ebinyweza ebitalabika. So those are the things that confirm things that are unseen. Ng'ettaka gye liri tetulirabako naye tulaba kyapa ne tugamba nti wamaayi n'ettaka. The land is somewhere, we cannot look at it, but when we see the land title, we are sure that land is there. Ng'emmotoka gy'eri naye tetugirabyeko naye ne bagamba nnyazaalawe mu kwanjula yamuleetedde emmotoka. We've not seen the car, we are told someone gave him the car, but once we look at the card, we are sure. Yes. Mukama agulumizibwe. Amen. Mukama weebwe nnyo ekitiibwa. Kati Amen. nti faith is a substance of things hoped for, things which are not seen.
okukkiriza kye kinyweza ebitalabika, kye kinyweza okusuubira kwaffe. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Amen. Faith ebeera wa? Where does faith stay? Mu mutima. In the heart. Mukama agulumizibwe nnyo. Amen. With the heart man believes, with the mouth n'omutima confesses. omuntu akkiriza. So faith yezimbwa mu ki? Ebyapo oyinza obitereka mu drawer, naye okukkiriza kubeera mu mutima gwa muntu. You can keep the land title somewhere in a cupboard, but faith dwells in someone's heart. Mukama agulumizibwe nnyo. Amen. Katonda aweebwa ekitiibwa. Amen. Kati empitireyo katono ku ka background. I've just gone there a little Naye to give you a ng'okukkiriza background. kukulu mu bulamu bw'ekikristaayo. But faith is so important in a Christian's life. Bayibuli ekinyweza n'ekinfasayizinga mu byawandiikibwa biringa 5 okulaga obukulu bwakyo. The Bible emphasizes it so much in about 5 scriptures to show its importance. Habakuuku 2:4 Habakkuk 2:4. nti omutukuvu wange anaabeeranga mulamu lwa kukkiriza. The righteous one shall live by faith. Mukama agulumizibwe nnyo. Amen. Balooma 1:17 In Romans 1:17, nti okukkiriza, Mukama agulumizibwe nnyo, nga kuva mu kitiibwa nga tudda mu kitiibwa, nti kubanga tuteekerekeko olunyiriri olwo. Mukama agulumizibwe nnyo. Balooma 1:17 Romans 1:17. nti obutuukirivu bubikkulibwa nga buva mu kukkiriza okudda mu kukkiriza, kubanga abatukuvu baba balamu lwa kukkiriza. Righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Tuteereko ne Bagalatiya 3:11 You can also put for us Galatians 3:11. wonna weemfasayizinga ekintu kimu, obukulu bw'okukkiriza. It is all emphasizing one thing, the importance of faith. Nti kubanga mumanyi That because you know nti olw'ebikolwa eby'amateeka tewali aweebwa butuukirivu mu maaso ga Katonda. that no one is justified by the law in the sight of Kubanga God. omutuukirivu aba mulamu lwa kukkiriza. For the just shall live by faith. Era otuteekereko Bebbulaniya 10:38. You can also put for us Hebrews 10:38. Bebbulaniya 10:38 Hebrews 10:38. wagamba nti kaakati omutukuvu wange anaabanga mulamu lwa kukkiriza, era emmeeme ye bw'edda emabega, era bw'adda emabega, emmeeme yange teemusanyukirenga. Now the just shall live by faith, but if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. Era ne mu Beefeso ekyokubiri, Bakolinso ekyokubiri And in 2 Corinthians 5:7 5:7, ne wakijja obulungi nti tetutambula lwa kulaba, tutambula lwa kukkiriza. that we do not walk by sight, but we walk by faith. So okukkiriza kintu kikulu nnyo. So faith is very important. Y'ensonga lwaki emphasis mugiraba mu byawandiikibwa ebingi bwe bityo. That's why there are so many scriptures emphasizing it. Kambabulira abooluganda. Let me tell you, brethren, Ebintu bingi ebifuŋŋanye mu nsi ey'omwoyo nga byaffe. there are so many things that have remained in the spiritual world when they belong to us, Naye nga bibulamu kirungo kya kukkiriza obisikambula okujja mu nsi eya buliwo ey'omubiri. but when the ingredient of faith is what is lacking for us to bring them into the Olina physical obugagga world, bwo bungi, you have many riches, nga bugagga bwo buli mu nsi ya mwoyo, spiritual riches. nga okuwonyezebwa kwo kukyali mu nsi ya mwoyo, When your healing is still in the spiritual, okusumululwa kwo nga kukyali mu nsi ey'omwoyo, when your deliverance is still in the spiritual, naye nga kulinda kirungo kya kukkiriza kino, But ge waiting- maanyi agasikambula eby'omwoyo bifuuka ebya bulijjo mu but bulamu bwaffe. waiting for an ingredient of faith, for it is what brings those things in the spiritual to our physical life. Katonda alina sitoowa ne sitoowa ezijjudde ebyaffe, God has many stores filled with our things, naye mu sitoowa ezo but in those stores, gye bisookera, that's where they begin. nga byetaaga okukkiriza mu mutima gw'omuntu, When they need faith in someone's heart, sindikeeti eyo eryoke ebireete. such that they can be brought. Nga bw'olaba nti waliwo bingi ebirina olumu okukolwako mu mayumba gaffe, Just like there are many things that have to be worked upon in our houses. ng'olinda masannyalaze. If you're waiting for power, No, ng'olinda masannyalaze to work upon them. when you are waiting for power to work upon those issues, Nga kompyuta weeri,
You have the computer, ng'erinda amasanyalaze eyimba oba ekola emirimu egy'enjawulo but waiting for power to do for you whatever it has to do. nga waliwo bingi by'olina okukola. When there are many things that you have to do. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Amen. Amen. Kati waliwo bingi ebiri mu nsi ey'omwoyo. So there are many things that are still in the naye spiritual world. omukono ogusika ebintu mu nsi ey'omwoyo bifuuke tangible, bifuuke ebya bulijjo mu nsi ey'omubiri. But the hand that brings those spiritual things into the physical and they become tangible to you guba mukono gwa kukkiriza. is the hand of faith. Era waliwo by'otolifuna And there are things that you'll never get, nga si lwakuba nti Katonda tabikuwadde, not because God has not given them nga to you, Katonda yabikuwadda but naye when nga God gave them birinda to you, syndicate ey'okukkiriza mu mutima gwo biryoke biwamatulweyo. but when they are waiting for faith such that they can be brought from the spiritual. Bangi ku mmwe abatudde wano There are many of you seated here. mulina ensi zammwe Kanani landi ezaabaweebwa edda. You have your worlds that have been given to you in Canaan land. Mukama agulumizibwe. Amen. Ensi ensuubize Katonda z'awaana Promised lands that God praises. naye nga zikyatudde mu bannaggwano. But when there are giants still seated nga there. bannaggwano be bakyazirimu When there are giants still seated naye nga there. kyetaaga steps ez'okukkiriza But when it requires steps of faith olyoke ogobemu bannaggwano mu nsi zo. for you to send the giants out of your Mukama land. agulumizibwe. Amen. Waliwo bingi Katonda yabikuwadda There are many things that God has already given to you. era nga byawandiikibwako dda erinnya lyo. And they have even your names inscripted on them. Mukama agulumizibwe. Amen. Era ng'aga nti ebintu bino birungi nnyo, And ebintu says- by'omwana wange birungi nnyo. And God says, these Nga- things are good. These nga bwe things are yawaananga good. ensi ensuubize. Just like he would Ensi praise the ekulukuta promised amata land. n'omubisi gw'enjuki. A land that flows Ensi with milk ekulukuta and amata honey. n'omubisi gw'enjuki. A land that flows with milk and honey. Naye ababiri abaalina okukkiriza But the two people that had faith, okusinziira ku kubala 13 according to Numbers be 13, baagenda are those that went era ne basobola okubeera nga bakozesebwa bannaggwano okubeera nga bava mu nsi eyali yawaabweebwa edda. and they were able to be used such that the giants can get out of the land that had been given to them before. Kale okukkiriza kintu kikulu. So faith is so important. Mukama agulumizibwe nnyo. Amen. Waliwo bangi abali wano There are many people here. ng'olina bagoliyaasi abawoggana mu bwongo bwo. When you have so many Goliaths shouting in naye your nga mind, Katonda ye alaba Goliyaasi ng'omulambo, but God is seeing your Goliath as a dead body. nga Goliyaasi yeekalakaasa. As Goliath moves around, Mwagira ky'okulwana. why did you come to fight? Mwerondemu omu bw'ananzita tunaaba baddu bammwe. Pick one among yourselves. If he kills me, we shall be your Goliyaasi servants. ng'ayogera mu bunene bwe. Goliath was speaking about his greatness. Ayinza okuba Goliyaasi wa Alooni, It may be Goliath of Elon. ayinza okuba Goliyaasi w'obutabanguko mu maka, It could be a Goliath of confusion ayinza in your okuba family. Goliyaasi w'obulwadde mu mubiri gwo, It could be sickness in your body. ayinza okuba Goliyaasi w'okwetaaga, It could be need in you. kale ng'akanga, And is scary. nga mugulumivu okusinga owagulumivu. So great, greater than any great thing. Naye nga Katonda ayagala olabise amaaso ag'okukkiriza, But when God wants you to use your olabe eyes of faith Goliyaasi ng'omufu. and see that Goliath as the dead body, Si kye kyaliwo. isn't it what happened? David yalina okukkiriza mu mutima gwe. David had faith in his heart. Samwiri ekisooka essula 17. In 1 Samuel 17, Ogusajja gwajjanga gukanga, he came in a scaring way, nga gusajja gunene nnyo, obunene bwagwo nga bumala okukutiisa. so big and just his size was enough to scare you off. Naye okukkiriza okwali mu mutima gw'omwana ono But the faith that was in this young man gwajja amaaso ku bunene bwa Goliyaasi, took the eyes from the size of Goliath n'atunuulira obunene bwa Katonda. and looked at the greatness of God. Ekyo Katonda ky'akola. That's what God does. Okukkiriza bwe kujja mu Musa, When faith comes in Moses, kujja amaaso ku ntiisa ya Falaawo. it takes away the fear that comes Falaawo asobola before okugamba nti bakubaage, Pharaoh that can say be slaughtered, n'otunuulira obunene bu n'obukulu bwa Katonda. and you look at the greatness of God. Bangi ku mmwe abatudde wano, Many of you seated here, Goliyaasi awoggana, the Goliath is naye shouting, nga Katonda ayagala olabe Goliyaasi ng'omufu. but when God wants you to see him as dead, Dawudi yalaba Goliyaasi ng'omufu. David saw Goliath as a dead Olunyiriri body. okuva ku 46 mu kitabo ekyo ekya Samwiri ekisooka essula 17. In 1 Samuel 17 from verse 46, Yagugamba atya? what did he tell him? Ojja gye ndi You come to n'effumu me, n'olunyago, with a naye sword and nzija shield, gy'oli but I come mu to linnya you lya Mukama ow'eggye gw'osoomoozezza. in the name of the God. Olwaleero Today, ŋŋenda kukutta.
I'm going to kill you, n'emirambo gyammwe and your bodies kigabulwe ebinyonyi by'omu bbanga n'ebisolo by'oku ttale, will be given to the birds of the air and the amawanga wild gonna beasts. galyoke gakakase And then all nations will katonda confirm talokola lwa lunyago lwa mmundu, that God does not save by the naye gun, alokola abo ababa beesize erinnya lye. but he saves those that trust in his name. Mu kwesiga omuyinza w'ebintu byonna When you trust the Almighty n'oyimusa okukkiriza kwo and you raise your faith n'otolaba bunene bwa mbeera and you don't see the size of the n'ojja amaaso situation ku bantu, and you take your eyes off people, that's when it gets worked out. Goliath abadde awoggana n'abeera ng'afuukira ddala omulambo. that's how things will be worked out, and the Goliath that has been shouting becomes a nga dead bwe body. njogera gye muli As I speak to you, bangi mulina ba Goliath abawoggana, there are many people with Goliath shouting in you. ate Goliath And Goliath abeera wa njawulo nnyo nga mu bunene ate asukkulumye wa ntiisa. is so unique, and in his personal size is so big and scary. Devil bw'atyo bw'akola. That's what the devil does. Ekikoomi eky'omu Danyeri essula ey'okusatu When you read about the furnace in Daniel 3, kyakumibwa emirundi 7 okusinga bwe kibeera bulijjo. it was heated 7 times greater or more than it had been always. Bwe baali bagenda okusomoka Yoludaani When they were going to cross the Jordan bayingire mu nsi ensuubize, and enter the promised land, ku olwo Yoludaani yayanjaala nnyo. that day Jordan became overflowing. Mukama agulumizibwe nnyo. So, Praise be to God. ebituziyiza ebitulwanyisa bizimbagala ne bisukkuluma nnyo gamba Goliath n'abeera nga gwe senga otunula obunene bwa Goliath Bible bweyogera nti yali musajja emikono 6, kitegeeza gwali gusajja gukomaawo oba watya ng'effumu lyakwata linsinga obuzito. Buli kimu ekiri ku Goliath nga kikutiisa tonnaba kulwana naye abanaawangula batunuza amaaso ag'okukkiriza ne bajja amaaso ku bunene bwa Goliath ne batunulira obunene bw'omuyinza w'ebintu byonna. The devil magnify things and they look so big. If you look at how the Bible describes Goliath, he was Zimbibwa a mu great kukkiriza mu man. linnya erya Yesu. Be built up in your faith in Jesus' name. Mukama yeebazibwe nnyo. Amen. Mukama weebwe ekitiibwa. Amen. Kati nabadde mbagamba nti katukozesa olunaku luno So I was telling you, let's use this day okubeera nga tuyongera okuzimba okukkiriza kwaffe. such that we continue building our faith. Mu ebyo ebyaliwo In those things that happened, mu nnaku ez'essatu Mukama waffe ng'ali ku musaalaba in those 3 days when our Lord was on the cross, okutuukira ddala mu kuzuukira kwe. up to his resurrection, Ebintu eby'omwoyo bingi bisigala bigambo, there are so many spiritual things that remain in words. bifuuka biramu nga bimaze kulungibwa wamu na kukkiriza. They only become alive when faith has been put in there. Ontegedde? Amen. Ebintu eby'omwoyo bingi bisigala bigambo, Many spiritual things remain in words. bifuuka ebiramu They only become era real ebikozi and working nga omaze kulungamu kirungo kya kukkiriza. after adding in an ingredient of faith. Bebbulaniya 4:2 Hebrews 4:2, nti n'ekigambo kye baawulira tekyabagasa even the word that they had heard did kubanga not, tebaakigattamu kukkiriza. because they did not add in faith. Ekigambo kye baawulira The word they heard, nga bw'owulira ekigambo olwaleero just like you hear the word mbu today, tekyabagasa it was of no value to them kubanga tebaakirungamu kirungo kyaki. because they did not add in faith. Olwaleero yimusa okukkiriza kwo I want you to raise your faith today mu nsonga nnyingi in many issues ez'ebyaliwo mu biseera ebyo Yesu ng'akomererwa mu kuzuukira kwe. about what happened when Jesus was nailed to the Okukkiriza kwe cross. kugenda okubifuula ebiramu It is faith that is going to make them ofune alive, n'obukozi obubirimu. and you also get the works out of For it. instance, Bible egamba The Bible says, eyogera ku musaayi gwa Yesu. speaks about the blood of Jesus. Ddi lwe tufuna omusaayi gwa Yesu? When do we get the blood of Jesus? Kye kino kye tulimu sizoni eno gye tulina okujjukira. It is this season we are in that we are supposed to remember. Baamukuba embooko ne zireeta omusaayi. He was stricken and blood came out of his body, Ne bamwambaza engule ey'amaggwa n'ereeta omusaayi. and a crown of thorns upon his head also brought blood. Ne bakomerera emisumaali mu mikono n'embigere, omusaayi era ne gujja. And he was nailed in the palms and in the feet, and still blood came. Finally ne bafumita effumu mu mbiriizi era omusaayi ne gujja. And he was pierced by the sides, and still blood came. Walabye ku miganyulo egimala egy'omusaayi ogwo gwayiika. Have you seen the different values in that blood that Eby'omwoyo was shed? bingi bikola amakulu ng'ogasseemu ki? Kati omusaayi gwa Yesu guyinza okukubeerera ng'omusaayi gw'ente gye basse mu lufula paka
ng'ogasseemu okukkiriza olwo ne gulyoka guleeta obukozi bwagwo. The blood of Jesus can be as useless as any other animal slaughtered until when you add in faith. Katusooke tutambulira awo Let's first move at that ng'ate level twetegekera okumaliriza. as we prepare to finish. Mukama agulumizibwe ennyo. Praise be to God. Kiki kye tuganyulwa mu musaayi gwa Yesu? What do we benefit from the blood of Jesus? Tukifuŋŋana ennyo tuzimbibwe ennyo mu kukkiriza kwaffe mu sizoni gye tulimu. Such that we can hold on to it and put our faith in it and we can benefit out of it. Omusaayi gwa Yesu gwe gwatutangirira. It is the blood of Jesus that was atoned for us. Mukama agulumizibwe ennyo. Amen. Edda Katonda yabanga wa ntiisa nnyo eri abantu be. In those days, God was so frightening to his people. Naye nga bantu be ate ng'ebintu bya ngeri bya ntiisa. They were his people, but things were filled with fear. Senga osoma kuva essula 19 n'eya2. If you read Exodus chapter Katonda 19 agenda and kukka mu 20, bantu be. God is going to come down to his N'abagamba people tewabakwata ku lusozi. Mufube tewabalukwatako kwengenda okukka. and they tell them, don't touch the Olusozi mountain. olwalukwatako lwonna ne lunyooka omukka. When they touched the rock, it Okubwatuka smoked. n'okukankana. There was thunder. Katonda nga wangeri. Era abantu be ne batukogamba Musa yogeranga naye onoobitubuuliranga. And people reached a point of saying, Moses, you go and speak to God. It's Mukama so that agulumizibwe to come nnyo. and tell us. Naye gwali musaayi gwa Yesu. But it was the blood of Jesus Gwe gutusembeza ffe abaali ewala. that brought us close, we that were far. Era ne gujjawo entiisa eyo. And it took away that kind of fear. Befeso 2:13 bw'agamba. That's what Ephesians 2:13 Omusaayi says. gutusembeza. The blood draws us closer. Nabola bakana akabadde katya taata waako ate ne kamusemberera ne bafuna enkolagana. Just like a child that was fearing the father but reaches a point of coming close to the father. Era we tutuukira mu Ebbulaniya 4:16. By the time we come to Hebrews 4:16, Agamba musemberere nga namulonde ey'okusaasira. he says, come close to the throne of mercy N'obuvumu. with boldness, Mulyoke mufune ekisa n'okusaasirwa. that you can receive Mu mercy biseera and grace eby'okwetaaga. in time of Kiki need. ekireeta embeera eyo ate kati ate musembere? What brings such a situation that God says, come close? Ate luli nga yagamba nga anaakwata ku lusozi, anaakwata ku lusozi, anaalulinnyako. Musaayi gwa Yesu gwe gulimu elementi etusembeza eri Katonda olwaleero with confidence and boldness. It is the blood of Jesus that draws closer to the presence of the Lord with boldness and confidence. Era awo Yesu agambira Matayo 6:9. And that's where Jesus says in Matthew Nti 6:9 bwe mujjanga eri kitaffe mu mugambe our Father who art in heaven. that when you come to the Father, you say, oh Father, hallowed. Olaba watuyigiriza okukola ekyejo eri taata kwegamba ekyessanyu mumusembererenga nga tewali ntiisa eri. That you'll come close to him without such a kind Our of fear. Father. Mugambe nti kitaffe. Mukama agulumizibwe. Amen. Kiki ekitusembeza eri Katonda eyali ow'entiisa ng'olwayo tujja tumugamba taata. What brings us close to God that was so fearful and we come and say, Father? Amaanyi gali mu musaayi. The power is in the blood. Katonda teyali mwangu nnyo. God wasn't an easy one. Olunaku olumu olw'okutangirirako ebibi, One day of atonement for sin, Abayudaaya lwe bayita Yom Kipaaru. Abayudaaya olunaku lwe baluyita Yom Kipaaru. what the Hebrews call the atonement day. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Amen. Kabona yekka ye yayingirangayo. It is only the priest that would go Ate there, mu ntiisa n'okujugumira. and in great fear with trembling, Ng'ene tayimu anadda tadde yabeerawo. that they are not sure of whether they will come back or not. Era abeereko ebide bwe muwulira tebivuga mumanye nti oba oliawo Mukama amuttiddeyo. And he would go with bells that if you didn't hear them sound, then you know God has killed him there. Oyo nno ye muweereza we. That was his minister. Ate ng'asibiddwako n'omugwa. And with a chain attached to him, Nti ene tayimu bw'afiirayo tusika busisa okusikayo omulambo. that if he dies there at any moment, we just pull him from there. Kati oba omuweereza we yayingirirangayo mu mbeera ya ntiisa bw'etyo. Nabutiti. Kakati ate olwo abantu abalala nga kiba kitya. Bo nga tebayingirirayo ddala. Mukama yeebazibwe nnyo. Naye omusaayi gwe gufuula olwaleero okubeera nti waliwo omukwano ne taata. It is the blood of Jesus that brings this friendship between us and the Father. Omusaayi guluwa. Where is the blood? Ogwayiika ng'engule y'amaggwa emuteereddwako. The blood that was shed when a crown of Ogwayiika thorns nga was put on his bamufumisa head. effumu mu mbiriizi. It was poured when Ogwayiika nga bamukomeredde emikono. the one that was
poured when his hands were olwaleero gwe gukuleetera okubeera nti ogenda eri taata ng'owulira oyanirizibwa. is what makes us today to go to our Father when we are welcome. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Amen. Erinnya lya Mukama ligulumizibwe. Praise be to the name of the Tulina Lord. olwaleero ebiyita. We have many things moving today. Mukama agulumizibwe. Amen. Ebyentiisa bingi nga biyitiŋŋana. There are many scaring things that are happening today. Mulirwanawo omutya era omwambalira masiki takusiiga bwe yazze nabwo. You fear your neighbor, so you put on a mask that you don't contact a disease from Tutya him. n'obeera buli wantu nga kwegamba entiisa covid legundi bwamuse legundi bwakoze butya. Mulaba ebintu ebyo bwe biri. Brazil bafa 10 buli lunaku. Kenya bazzeeyo mu lockdown. Kwegamba ebintu bye biti entiisatiisa eri awo. There is fear all around us. There is COVID, it's killing many people, it has killed this, it has killed the other. Nti waliwo ekitta oba omuzikiriza atambula. There is something that kills when an enemy of death is moving. Nabadde mpulira omuvubuka ono abadde atta abawala. Atta abawala abakwana n'asooka muwa ssente nnyingi mitwalo 8 giijo. Genda okoleyo ka shopping. Genda okola otya. Omuwala oluloba lwamukyalira atumbula music n'amutuga. Kwegamba ebintu ebityo omuzikiriza ali mu kutambula. I was listening to that boy that has been conning ladies and then killing them after he gives them money. Naye ffe tulina ekyenjawulo abooluganda. But there's something special that we have. Mujjukire ekyaliwo. Remember what happened. Bw'obanga osomye If you have read mu kuva essula 12 in Exodus nti chapter 12, omuzikiriza era yali agenda kutambula tta ababeeryebeerye bonna. that The the enemy, destroyer was about to move to kill ababeeryebeerye bonna. omuzikiriza yali atambula ng'agenda kutta ababeeryebeerye bonna. Era waliwo okufa okutaali kwa bulijjo. And there was some unusual death. Emirango egyali gitayogerekeka. Many bodies that cannot be, Kubanga mulimu amaka nga taata ye first born ewaabwe. because there are families where the father is the firstborn. Nga ne maama ate ye first born ewaabwe. And when the mother is also the firstborn in her family, Ng'ate bayira ne first born bo gwe bazaala. and they also have their own firstborn. N'omwana omukulu owa uncle first born yajja avaawo ng'asoma university. Even the firstborn of the uncle who would stay there when he was at university. By bad luck ne maid naye first born. And even the maid is the firstborn somewhere. Kati egyo emirambo gyali emeka mu family. Now, how many bodies would that be? In Naye this baliwo one? abaawona. But there are some that were delivered, Abaalina omusaayi ogwali ogw'obuliga. that had blood. shed Abaalina upon- omusaayi ogwaki nga gubikkiddwa ku ki ku myango gyabwe nga gumansiddwako. Abooluganda olwaleero omuzikiriza atambula agenda atta. Naye ffe tulina ku mitima gyaffe omusaayi ogutali gwa buliga naye ogwa Mukama waffe Yesu. The destroyer still moves even today, but we have a special blood upon our hearts. Bakolinse ekisooka 10 agambye nti byonna ebyabatuukako byali kyakulabirako erifa abatuukiddwako enkomerero z'emirembe. Bali ogwabwe gwali mu musaayi gwa buliga. It was symbolizing what would later come out. Omusaayi gwa Yesu engeri gye gwali gugenda okubeera nga gutuwonya. All those things happened as an example for us to know about what will happen in our days. Era nangirira gy'oli And I declare it to you bw'okkiriza owone that if you bw'otokkiriza believe, kireme you'll kukolera. live. If you don't believe, it won't work for you. Olw'amaanyi agali mu musaayi gwa Yesu. That by the power in the blood of Jesus, Covid kaawulugume. however much COVID will Covid shout, kaakola atya whatever COVID will tajja do, kutuusaako bulabe mu linnya erya Yesu. it will not do any danger to you in Jesus' name. Kikolera akitaddemu okukola ki? Kubanga Abaebbulaniya 2 n'ekigambo kye baawulira tekyabagasa kubanga tebakigattamu ki kukkiriza. Genda n'okukkiriza mu mutima gwo nga kuwuluguma. Covid will not affect me. Keetonyeka gwake kaakomewo kaakola atya? I am to be free from COVID by the virtue of the power in the blood smeared on my heart. N'okukkiriza byatule ng'ogamba nti olw'okukkiriza olw'omusaayi gwa Yesu, COVID ne bw'anaakola ki, nze nja sigala nga ndi mulamu. Naye Byongere ku weekuumire bulamu mu bwo. nnyumba. Weekuumire mu nnyumba. Keep yourself in the house. Nabali balina kwekuumira wa? Even those people had to stay in the house. Balina kwekuumira wa?
naawe weekumire mu nnyumba ey'obulokozi Also keep yourself in the house of salvation. ng'omutima gwo gubikkiddwako omusaayi When your heart has been covered by the blood, kubulirwa mwana wa taata because you're a son of our Father. omuzikiriza atambula The destroyer is moving. omuzikiriza tatambulira mu covid mukka The destroyer does not only move in naye COVID. ebintu ebitutunuulidde bingi biba byagala claiminga bulamu bwaffe There are many things around us that want to claim our lives. ate byagala nnyo okulumba abeegendereza ennyo And they want to attack those that covid look to be so yatta nnyo much. abeegendereza ennyo COVID kills those people that are so much careful about it, tulyoke tuyimisa okukkiriza kwaffe ffe tubeere ng'obwesigwe tuwuteeka mu musaayi such ogwa that we Mukama can waffe raise our faith and trust in the blood of our Mukama Lord waffe Jesus. yeebazibwe Praise be to God. kankulireyo akali lasiti Let me give you the last one. mukama wewenye ekitiibwa Praise be to newankubadde God. nga twali tukyayagala nnyo naye ekirungi mukama wange yangambye okukozesa lankyawa njagala nnyo gy'onooba oli ku lediyo oba oli ku online tubeere nga tugabana ensonga nnyingi ku kukkiriza n'aba naasobola okujja wano n'aba naabeera ku lediyo tubeere nga tugabana okukkiriza kuba okukkiriza nsonga nkulu nnyo. The good thing, we have the lunch hour fellowships, and I'm going to be there sharing such that we can look at faith as a very important issue. Abooluganda twali mu njala za sitaani We were in the hands of the devil. ng'alina obuyinza He had all the power, ng'asajjalata nga bw'ayagala doing everything as he wanted. ng'asobola okukola by'ayagala ku bulamu bw'abaana baffe He could do anything to our children, ku bulamu bw'abakyala baffe on the life of our ne ku wives, bulamu obwaffe even on our own kumala lives. ebbanga ddene sitaani ng'alina obuyinza ku mwana w'omuntu For a long time, Satan had authority and power over the Son of nga Man. wadde mbokka era ng'omumwa agutadde mu nkoona He was free to change the position of the mouth to some other kubanga position ye yalina obuyinza because he had the power. ate nga wafujja ekimala And he was so disturbing. mukama agulumizibwe nnyo Amen. ate nga mulabe waffe And he's ow'olulango our continuous enemy. mukama agulumizibwe nnyo his Amen. our arch enemy mukama webenye ekitiibwa Amen. naye ekimu ku byakolebwa mu musaayi But one of the things that was done in the blood yesu kwe kuwangula setaani is for Jesus to overcome Satan. abooluganda Brethren, bayibuli bweti bweyogera this is what the Bible says. bw'osoma mu bakolinso ekyokubiri When you read in 2 Corinthians 2:11 2:11, mukama agulumizibwe nnyo no bakolosaayi 2:15 Colossians when 2:15. Jesus was on the cross Yesu bwe yali ku he musalaba, first of all disarmed the devil yamugyako ebyokulwanyisa he made him a public spectacle n'amufuula ekyeyolerwa and he triumphed him over the cross kwenga n'amubetenta ate n'amukolera ddala bulala nnyo mu kumuwangula mukama agulumizibwe nnyo he crushed him and did him all kind of bad. kati when do we assume that victory Tutwala ddi obuwanguzi buno? bw'obanga osomye mu sula 12 ey'okubikkulirwa If you read in Revelation 12, akanyirira ke 11 verse 11, nabo bakateebalwa baamuwangula they also overcame him. bekateebalwazi overcame him Bakatebala bamuwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga by the blood of the Lamb n'olw'ekigambo ky'okutegeeza kwabwe and by the word ti of lwe their tutwala testimony. obuwanguzi bwe tulina ku maanyi ga devo lwe When tukkiriza amaanyi g'omusaayi bayibuli n'eryoka egamba nti n'abatula mu UCC baamuwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga mukama agulumizibwe Even those that sit in UCC overcame him by the power of the blood of the Lamb. erinnya lya mukama lyebazibwe nnyo Amen. awo bayibuli n'eryoka etulabula That's when the Bible warns us n'egamba bakolinso ekyokubiri 2:11 and says in 2 Corinthians sitaani aleme 2:11, beekulumbalizangako ng'abatamanyi nkweze sitaani aleme beekulumbalizangako ng'abatamanyi nkweze that Satan may not take advantage of you like you do not know his schemes. olaba bakugamba nti sitaani aleme kwekulumbalizaako When they tell you Satan not take advantage of you, kitegeeza nti bamanyi nti yawangulwa dda it means they already know that he has been overcome. sitaani aleme kwekulumbalizaako Let Satan not take advantage of you. yawangulwa dda yesu ng'ali ku musaalaba He was overcome when Jesus was on the cross. yokaana 19:3 egamba In John 19:30 it ku says, musaalaba yesu yagamba nti kiwedde at the cross Jesus said it is finished. kiki ekyaggwa What was finished? buwanguzi ku maanyi ga devo Victory over the power of the devil. mukama waffe yeebazibwe nnyo Praise be to God. yokaana ebbaluwa 3:8 In yokaana ebbaluwa 3:8
in John 3:8 omwana wa katonda yalabisibwa that the Son of God was revealed ateeke ekkomo ku mirimu gyonna egya devil. that will put an end to all So works I of the devil. assure you, the Nkukakasa, devil has no right Satan takyalina buyinza, to talina buyinza impose his evils upon your life. okuleeta ebibi bye byonna ku bulamu bwo. Si pulaani ya katonda It's not the plan of God ebikolobera okutuuka mu bulamu bwo. for calamities to come in your life. Kubanga Yesu yagamba atya? Kiwedde. Because Yokaana Jesus 19:3. said, it is finished in John 19:30. Kakati Bayibuli kyevudde gamba Setaani aleme okukola ki? Okubeekulumbalizangako ng'abatamanyi nkweze. That Satan may not take advantage of you as if you do not know his schemes. Yesu yalabisibwa ateeke ekkomo ku mirimu gyonna egyani. Mukama agulumizibwe ennyo. Amen. N'olwekyo tuyimuse okukkiriza kwaffe mulimu ogwakolebwa ku musaalaba. So let's raise our faith in the work that was done in the Nga bwe tuli mu cross. Easter festival. As we are in the Easter Omulimu festival, ogwakolebwa ku musaalaba. the work that was done on the cross, Tuzimbe okukkiriza kwaffe mu kyabaawo. if we believe in what happened, Tuzimbe okukkiriza kwaffe mu kyabaawo. that we will build our faith in what happened, Tulyoke tulabe obuwanguzi ku maanyi gonna ag'enzikiza. and then we shall see victory over all power of Okusinziira ku ekyo darkness. Yesu kye yamukola, According to what Jesus did to him, obuwanguzi bwe yatuukako the victory that he got to bwe bumuwaga n'okugamba n'akugamba. is the victory that makes him Mu say Luka 10:19, in Luke 10:19, laba nkuwadde obuyinza I give you authority okulinnyirira enjaba ez'obusagwa n'emisota to walk or trample on all serpents n'okuwangula amaanyi gonna, si kamu na kamu, n'okuwangula amaanyi gonna ag'omulabe Sitaani. and to overcome all power of Era Satan. egamba, and nothing whatsoever shall hurt you. Era tewali kintu kyonna kinakukolako obulabe bwonna. Mukama agulumizibwe ennyo. Amen. Okusinziira ku ndaba ey'eggulu, According to we the heavens, have total victory over all the forces of the enemy. tulina obuwanguzi ku buli maanyi gonna ag'omubi. Kyavudde agamba atya? Nkuwadde obuyinza That's why he says, I've given you okulinnyirira authority enjaba ez'obusagwa n'emisota to trample on scorpions and serpents n'okuwangula amaanyi gonna ag'omulabe Sitaani. and to overcome all power Era of the enemy. tewaliwo kintu kyonna kinakukolangako kabi konna. And nothing shall do you any harm. Zabuli 91. In Psalms No 91, evil shall come near your dwelling place. tewali kabi Kibonyobonyo kanaakusembereranga. kinaasembereranga weema yo. Amen. Beeranga mu nju yo, Stay in your house oyongere okwezimba mu kukkiriza. and build yourself in faith. Okukkiriza kuzimbibwa mu mutima ng'amaanyi gonna amalala bwe gazimbibwa. Faith is built in your heart just like any other kind of power can be built. Nothing evil shall befall me. Tewali kabi kanansembereranga. Tewali kabi kagenda kusemberera weema yange. There is no evil that will come to my tent. Ebyo by'owulira That's what you hear. onoolabanga bulabi mpeera y'ababi You'll only see the reward of the evil naye one. nga tebakutuukiridde. But when they have not come to you. Mukama agulumizibwe nnyo. Amen. Abooluganda waliwo ebitutuukako ne biyita nga tetutegedde olw'amaanyi ag'okukkiriza. Brethren, there are things Ebijja. that would happen to us, but they come and pass without even knowing. Naye ba abasajja ababadde ku geeti wano bawulidde baaluddewo nnyo tewawuliddeko nga babadde bazze kukola bulabe naye ng'amaanyi ag'okukkiriza. Amiina. Amen. Ffe tusigale twebasenga bebi katonda n'asootinga awutu ensonga wabweru. They can tell you that enemies were just at your door through the night, but when you Bible- didn't hear anything and they didn't do any harm Bayibuli to you. egambye The Bible says, nothing whatsoever shall hurt me. tewali kintu kyonna kinakolanga bulabe bwonna gy'oli. Mukama yeebazibwe nnyo. Amen. Tewali kabi konna, tewali kibonyobonyo kijja kusembereranga weema yange. Nothing shall harm you, no danger will come near to my tent. Era omuyimbi wa Zabbuli ye kyeyava agamba, And that's why the psalmist says, sigenda na kutya kabi konna I won't fear kubanga anything ggwe oli wamu nange. because you're with me. Zabbuli 23. Siityenga kabi konna, I will not fear any evil. sigenda kutya tayipu ya kabi konna. I will not fear any kind of evil. Oba bawamba abaana Whether they are ne capturing children badimandinga ssente, and they ask for money, ebyo bye biri eyo mu bali eyo. that's what's But happening. as at for yours. us, Naye eri ffe, nothing evil shall befall us. tewali kabi kanaatutuukangako. Mukama agulumizibwe nnyo. Praise be to the name of the Yobu Lord. 5:26, Yobu 5 In Job 5, adibya enkwe z'abagerengetanya he bye finds, bapulaninga ne bitatutuukako.
He thwarts the plans of the evil one. That adibya whatever they enkwe plan will not happen. z'abagerengetanya. He thwarts the plans of the enemy. Waliwo abaloga abeewuunya lwaki bye baloga tebitutuukako. There are some witches that are amazed at why their things do not happen to us. wateekwa okubawo abaali bakoze emipango batukuume batukole obubi naye baalabirawo okwolwo nga Mukama atuluŋŋamiza ne tukozesa makubo malala. When there are some people that had planned evil for you, but before they knew it, God had taken us through another route. Tutambulira mu buwanguzi obwo We walk in that kind of olw'omulimu victory Yesu gwe yakola ku musaalaba. because of the work that Jesus did on the cross. Mu nsi ey'omwoyo wabeerawo ekibaawo In the spiritual world, there are things that happen. nga ye akola ng'apanga ng'akola ng'ataasa ng'ategulula emitego gy'omubi. As he plans and takes us away from all schemes of the devil. Zimba okukkiriza kwo. Build your faith. Okukkiriza gye kukoma okutokotera mu mutima gw'omukkiriza. The more faith boils in the heart of a believer, Amaanyi agasumulula amaanyi agakola ebyamagero gye gakoma okubeera nga gakola wabweru w'omukkiriza. the more the miracle working power of faith will work around the believer. Kwata omukono onsembeze neetaaga tusisinkane. Kwata omukono onsembeze neetaaga tusisinkane. kwata omukono Osembeze neetaaga tusisinkane. mukwano gwange Mukwano Yesu neetegese okuwaayo byonna ebyange. Kwata omukono onsembeze neetaaga tusisinkane.
tukwebaza olw'ekiseera ekyogenda ku musaalaba. Waliwo bangi Mukama Katonda ayinza byonna nga bafuulibwa ab'eddembe mu lunaku olwaleero okusinziira ku mulimu amatendo gwe wakola e Gologotha. Bwe wali ku musaalaba wagamba nti kiwedde. Bwe wali ku musaalaba wagamba nti kiwedde. Era ebikoliko bingi tubimenya okuva mu bulamu bwaffe. Obusibe bungi tubumenya mu linnya erya Yesu. Enjegere ezibaddeko abantu ab'enjawulo n'amasamba mbikutula mu linnya erya Yesu. Nangirira okuteebwa eri abantu ab'enjawulo. Nangirira okuteebwa. Nkutula ebikoligo ebibadde mu bulamu bw'abantu bano. Nkutula ebikoligo mu linnya erya Yesu. Nkutula ebikoligo mu linnya erya Yesu. Era nga nangirira obuwanguzi. Nangirira obuwanguzi mu linnya erya Yesu. Nangirira obuwanguzi mu linnya erya Yesu. Nangirira okusumululwa. Nangirira okusumululwa mu bulamu bw'omuntu ampuliriza. Nangirira omukisa gwa Katonda. Nangirira okukola okw'amaanyi ga Katonda. Leka wabeere bwafuulibwa ow'eddembe. Leka wabeere waataasibwa. Leka wabeere waateebwa. Nangirira okuteebwa mu linnya erya Yesu. Ebikoliko byonna eby'obwavu, ebikoliko byonna eby'amabanja, ebikoliko ebya looni, byonna tubikutula mu linnya erya Yesu. Tubikutula mu linnya erya Yesu. Tulangirira okusumulwa okuva mu bwetaavu. Nangirira okusumulwa okuva mu kwetaaga. Nangirira eby'omuyinka mu bulamu bw'abantu abali wano. Amaanyi agakola ebyamagero leka gakole. Amaanyi agakola ebyamagero leka gasumulula abantu. Amaanyi agakola ebyamagero gakakwate ku bulamu bwo. Sumulula okuva mu busibe mu byenfuna. Sumulula okuva mu busibe mu byenfuna. Sumulula okuva mu busibe mu byenfuna. Sumulula okuva mu busibe mu bw'endwadde. Sumulula okuva mu busibe bw'endwadde mu linnya erya Yesu. Sumulula okuva mu busibe bw'endwadde mu linnya erya Yesu. Sumulula okuva mu kujoogebwa kwa Setaani. Holiness, holiness is what I long for. Holiness is what I need. Holiness, holiness is what you want from me. From me. Righteousness, righteousness is what I long for. Righteousness is what I need. Whoa, righteousness, righteousness is what you want from me. From me. Sing holiness, holiness, holiness is what I long for. Holiness is what I need. Holiness is what I need. Holiness is what you want from me. Holiness, God.